Edda bwe twabeeranga mu masomero, wabeerangawo ebiseera ebya athletics. Mu biseera ebyo nayagalangamu emizannyo ebiri. Mwalimu omuzannyo gw'okudduka n'omuzannyo gw'omupiira, naye omuzannyo gw'okudduka gwankwatangako nnyo, kubanga mu kudduka mwalimu okudduka okw'enjawulo, mwalimu emisinde egy'akafubutuko. Egyo gyatukubyanga enduulu, kubanga abasajja bagidduka nga balina ebifuba binene. Naye mwalingamu n'okudduka okw'okugaba akati. Mu Luganda twakiyitanga relay, naye nga mu Lungereza bakiyita relay. Obukulembeze si misinde gyakafubuutuko, marathon, si kudduka, si sprint mu Lungereza, si kudduka misinde mingi nnyo owangule. Obukulembeze misinde gyakugaba kati. Babeera abantu bana ku nsonda ez'ekisaawe nnya. Ono n'adduka n'awoona akati. Etteeka liri nti ono alinze akati ateeka omukono emabega, era tatunna mabega ng'alinze akati. Ekabonero akategeeza nti waliwo agenda okujja okuteekamu akati. Bwe bamala okugaba akati, noono n'akongerayo ne bakatuusa kwasembayo n'awangula. Asembyeyo si yawangudde, ttiimu ewangudde. Mu byakafubuutuko awangudde yawangudde, mu gino ttiimu yewangudde. Obuzibu buubuno, abantu bataddeyo emikono emabega, obuti ne tebutuuka, tebutuuka. Abantu bakooye, emikono bagitaddeyo, obuti tebutuuka. Ate abala baleese obuti ne babuteeka mu ngalo ne basigala nga babukutte. Bano baagala okudduka, ate obuti babukutte, tewali kugenda mu maaso. Obukulembeze ttiimu, bantu kukwatira wamu okutuukiriza omulamu ogumu. Tosobola kubanga gwe okola byonna, tekisoboka. Iyi, gweoli ku BBS Terefayina, gwe CEO, gwosoma amawulire, gwonoonya ebirango, gwosasula abakozi, gwosunsula, gwoli okwata entambi, onoobikola otya? Buli gwowadde obuvunanyizibwa, bwe tukuba ne tuteeba, BBS Terefayina ewangudde. Naye tebagamba nti Simon Senkai yawangudde, tebagamba nti Solomon yawangudde, tebagamba nti Mwami Sembajjo yawangudde, tebagamba nti Senkulu yawangudde. Bagamba BBS team yamaanyi. Obukulembeze si misinde gyakafubutuko, misinde gyakugaba kati. Njagala weebuuze, akati ogenda kukawaani? Ye ate oli mweteefuteefu era oyagala okukawaayo? Ye bw'okawadde wakabateera oba wasigala okakutte mu makaago? Akatiiko ogenda kukawaani?